abatuliriza abalungi mwenna gye mutudde eyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kojja yankakasa nti ensonga yagiwulira. Mwenye kati gwe kojja liyombi. Nkitegedde kino naye kati gwe weyita kojja kwaga nti kojja yoyo kati gwe weyita kojja ng'osirikirawo. Nedda ssebo ogusanga nti kojja liyombi. Kojja liyombi yankakasa nti ensonga yagiwulira. Ssekajja Fai Kaweesa n'agamba nti mugende mu maaso naye yakutumira nnyo kalungi. Naye yali asabye essimu yo naye gwe gye mwewera. N'abalimu abalala bangi bankoola nga baŋŋamba nti weewaawo. Njagala kubategeeza nti mutuyambeko muwulirize, ate mumala okuwuliriza mutuuse, wabeerawo obwetaavu mutugambe, tuli bangu bakuwulira naffe kyemba mutugambye. Buli omu watudde kwata ekkalaamu, olupapula, wandiika naddala ebintu bye tutuukako ebya bano abatuzira okuwasa. Genda owandiika abantu abo beere nabo nga bateeka mu kabada, buli lwokeberako ng'olina gw'ofunye noga ono tagwa mu bali be baŋŋaana otambule bulungi kuyinza okubanga ayi okulemeredde okumanya weeri nojja kuba bategedde inshallah. Kale abatagamba nti weewaawo kubanga ngezo owaawo isisa weewaawo kati abatagamba tebaŋŋamba ba batagamba nti weewaawo tebaŋŋamba kuba bwe nasembayo yali muganda wange Bongo kinanga nti seeka ensonga nziwulidde era nzitegedde naye kanyire wabula neebaza abakyala bange n'abaana bange buno obudde tebukereka kuva waka kujja kusomesa Dawo nywa kacyayi na kinebaga njagenda tumese. Bakiriza. Kyotukola obubi. Sengo tubulire ebigambo byawandika ku shahada yo wali wansi. Lwaki yote bitubulira. Ate wala hama bima alim. Nakyo kyalimu okubeera nabo. Nole shiwe nawe tuliza salamu alaikum. Wanya ku shahada zamwe. Kuserira bako nga mukwatagana. Ndi bafunye kikulu. Batukwatagana nani? Nikalungi kunsonga tiyo tuleke nawe wewe tukyo Dr. Bugera omanyi yakeera nnyo nakulunga kimukeeza kujja kusoma ddala zeno abeera oli ku Abad Sauda abantu sekatyaga nti era gyo yangambye nti kalungi mungambire nze ka radio ku lw'omukaaga kansula emitwetu era usikajja kuruva Dr. Mugera uliriza kakati murangira kati wazabuli awuliza abalungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ntera okunyigirizibwa mu studio muno n'abantu bano babiri naye tukyali bagumu nja kuguma ansubire nti byogwali bulungi byogumidde byebingi mukyala wange Sulaina afiriddwa omu ku batabani baabwe bayita Hussein mukyala wa Quraishi Muwonge bafiiriddwa mutabani waffe. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abawo obulungi mu mutawaana ogwo n'abafunye egifaanagana bwe gityo ate abagumi abakubageze mu nkubageza ennungi era n'oyo gw'abagyeko tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amusonyiwe. Amin. Twagala okutambula okutambula katono nnyo njala mumbuulire olwali tulina simino y'abakyala yakuba teekateeka kuyingira Ramadaan naye jjo kyekiri ekiruwa ekyokuteekateeka abakyala okwo nga bayingira Ramadaan ali yakiteekateekawo Omaro Seeka kalungi agala tukole ekigambo kimu ate tetujja kukikola. Afunye omukyala agenda kumuwasa ennaku z'okumuwasa aziwadde n'embaga bagiteeseteese bali ku mbaga ennaku lw'embaga akubuuza omukyala ono empisa ze ziri zitya kakale essaawa zino omusaziseemu embaga kiveeko bagambe bugambi bajje basome busomi bulungi ki obuli mu kusomesa omukyala kale
bufaanagana n'obulungi obuli mu kusomesa omusajja bulungi ki obuli mu kusomesa omukyala bwe bulungi bwe bumu obuli mu kusomesa omusajja era okusoma nyalombulire mu babi awula era okusoma tekwabaawula okusoma tekwabaawula bonna balina okusoma bateekeddwa obuteekwa okusoma kyekyo yemibabi awula bifaanaganira ddala nga bwolaba bwe kiri amatiribona okusomesa omusajja nabwe kityo nno matiribona nnyo okusomesa omukyala olunaku olwokuna nalinako wendi nga nsomesa olinabuuza nti seeka mulekwa yaani nga bagamba nti mulekwa yafiiriddwako kitaawe nga tannakula naye mugamba nti omuntu afiiriddwako kitaawe nga tannakula ye mwana omuto abeera mulekwa so afiiriddwako nnyina nga tannakula aba mulekwa nnyo so afiiriddwako kitaawe ne nnyina nga tannakula ate aba mulekwa asukkiridde awo bamuyita nfuuzi oyo bamuyita nfuuzi kale obaeyo gyalatukwala okusomesa omwami oba omusajja kya nsonga ddala kikulu nnyo so ate okusomesa omukyala nga embeera bwefaanagana kyankizo nnyo so nga ate okubasomesa bombi kyankizo ddala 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 era okyaginako ekibuuzo kale kakati awo nnyini bwe tujja okuba nga tutandikira wetwakoma kubanga era mulimu omukyala n'omwami si we kiri si we gwali mwana mukufumbirigano nti si abaami n'abakyala kitwakomako kwali oba we twakoma twali tutegeeza abantu omutwe omukulu nti ani alina okutulagira ebyokukola era ani alina okutuziyizaako ebyokukola nga tukulaga nti Allah subhanahu wa ta'ala yatuziyizaako ebyokukola ebyokulya ebyokunywa ebyokwambala n'ebirala naye omuntu okuva eri n'akiziyiza buziyiza n'akisaako n'etteeka we wali obuzibu so nga waliwo omuntu okubeera nti ekintu kino takikoze lwakuba takyagala oba takikoze lwakuba takisobola naye nga si kukyeziyizaako bweziyiza twasoma mu suratu Nisa aya yali 22 gye twava nga tujja tutunuulira abantu abatuzirako paka wetwagana ku 23 nga tujja tulaga abazira bonna Mungu subhanahu wa ta'ala bwe yatugaana okubeera nga tubawasa naye bwe yali amaliriza tukijjukira bulungi abatujjukira mu aya ya 24 yagamba nti wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum abatali abo bo babakkirizibwa ng'ekyo kitegeeza nti eyatugaanye ayira ne gyatuwadde gye tukkirizibwa n'olwekyo omulimu ogwo oba olulayini eyo lwetwagala tutambuliremu twongere okutangaaza waliwo ebintu ebimu abantu bye beesembesa oba bye twesembesa nga tulaba biyinza okubeera nti nsonga nnene eyinza okugaana okukola oba eyinza okukkiriza okubeera nti eyinza okugaana okuwasa omuntu ng'otuuliramu ekyo mbadde njagala naseka tetunaba kutandikaawo tujjeyo aya eno eri mu suratu Nisa esembayo ndoza ku nsonga nga tonagigendako saagala mu aya eyo eya 24 omuntu ekigambo kino akibuusa amaaso Allah kiraga nti kitaaballahi alaikum kitaaballahi alaikum eyo Allah byabawandiiseeko byabakakasizzaako byebituufu gye muli byebikakafu byebyo ye byalina byabagambye ebikakafu byonna bimukola waliwo obuntu bubiri abatuwuliriza ebyo bibadde bya Allah era bwatyo bwabisibye njagala nga tutunagirako aya eyo Allah bwatyo bwasibye ettu sibagule gye tugenda okwongerako abalala balinga 2-3
naye nga tunayo kuba wano wo waliwo ensonga yaawe yeyawuliddewo Allah genti kitaabu Allahi alaikum so nga ate tulinawo neyaffe kitaaba nono alaina naye yesimbyewo aye kwe tutambulira era ekyafudde gulu weno gye tuliko enzibu eno eya tolya kino tekuvaako katabi n'oyo gwe mutakirya naye tomuwasa ekyaleese obuzibu lwakuba nti kinnyikivu nnyo wano seeka kyatandika nakugamba nti kino kyeddirwa ng'amakulu g'okukyeddira butakirya oba butakugamba kukiwa kitiibwa ekitiibwa ekyo ne kijjulukuka nti waliwo gwe muyunga naye mu ndowooza y'okukyeddira era oyo naye gwe muyunga naye aye naye n'abeerako byakuzirako ye nga ye n'akuzira kale n'akuzira nekigaziwa ti n'abalina obutabi obwekoona oku nabo bakuzirira eyo mu butabitabi obwo n'ofunda n'obeera mu mbeera ey'okufunzibwa ku byewaliridde ebingi ng'akufunza tategeerekeka bwe wali ensonga tategeerekeka ewuwo ewamungu ategeereka bulungi bamuyita nnono nabuwangwa ewamungu tategeerekeka kitaabu Allah twamumalye ye twamulambisa kale tugende nzikiriziganya kitaabu Allah ategeerekeka nange mutegedde kati bamuyita nnono otegeezezza ka ate eno gye tulwanaganira ewali obuzibu kiki ye nnono yaffe bwe buwangwa bwaffe ffe ng'abaki ffe Abaganda ffe abakyoli ffe abasoga eyo ye nnono yaffe ennono eyo bw'eba eyogerwako kulani yaffe yabadde waawo ennono yaffe eyo bw'eba eyogerwako seeka kibadde twagala sooke tukakaseewo ennono zombiri nti weeziri nti zombiri weeziri bw'ogenda mu suratul Maida aya eya50 waliyo okulamula okulala suratul Maida aya ya 50 Allah subhanahu wa ta'ala yagamba kandi eri dhalika hukumullah kitabu Allahi alaikum sibagoli kayatati waliwo afa hukuma aljahiliyati waliwo hukumu ya jahiliya gera maaso afa hukuma aljahiliyati yabghun abange okulamula kwembeera y'obutamanya kwe mwagala embeera yonna etali ya busiramu eba ya butamanya onyambako wano embeera yonna etali ya sharu Allah eba ya butamanya bw'eba eyogerwako eyitibwa ya butamanya kyekyo kati obadde olajalira kyewakalungi ng'olulimi ndumanyi alajanyera era ya butamanya oli wagamba nti kano kaana kange katubyogere nga babyogera kano kekalwaga kaana kange kamujahiliya kamu butamanya kitegeeza butamanya oli lwakusongera ku mwana we n'abawulamu kaana kange kamujahiliya kyate kali akalala kamuki kali kotasonzeeko kaba kamuki kati waliwo bagayita abaana ba jahiliya kyembadde njagala ekyo kati omwana atali wa jahiliya ye muntu gwazaalidde oluvannyuma lwa nikahun sahih shar'i kiwuta bulungi naye abaana bonna abantu be bazaalira mu butambuze ate okumanya kyewuunyisa babayita baana baki okumanya kyewuunyisa neyawasa abakyala 2-3 n'azaala mu nikahi shar'i bw'afunayo omulala gw'azadde mu ngeri eyo era tagaana muyita wa jahiliya bwaddayo wasoma isiramu gye bayita pre-islamic arabia gye bayita
jahiliya period mwenna abatuwuliriza abasoma ku Islam mwina ekiseera ekiyitibwa jahiliya period kyemumanyi buli mwaki sambu ati nakitunula yenyini ng'akyakubisako before jahiliya period in Arabia that is before the advent of Islam kyekiseera ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam tannabajjira nabuki nabusiraamu namateeka gano getusoma olwaleero baalina embeera gye baali bakola batya batambulirako minwaadil banaati ng'okuziika abaana nga balamu omuli awo nno nawo waliwo ekigambo waliwo ekikiswa eyo ya Umar bin Khattabi kyalimu abo abaziika omwana we kikulu bino bye byaffe ebisomebwa ku bituuti eno mimba ni special ekyafaayo ekyo si kituufu omuntu tagwana kisomera bantu anti seeka obutali butuufu bwakyo bumala bumazi okubeera nti onoonya mukunoonya okumpi ennyo tukijjewo mangu omukyala yali azaala omwana oyo yaani era omwana oyo baali bamuyitaani tatafawa kati agenze kutiteeruziza kyafaayo obutali butuufu abantu bategera obufuwa kiri butuufu maama w'omwana yali alabawa nasanyuse nnyo okulaba ku social media nga kuliko abatandise okuweereza ensonga eyo nga bagirambikira abantu abasobola tatanga ku mwana n'omu mu kusindika abaana mu butambuze wala tukurihu fatayatikum ala albigha bagire bafune ensimbi naye nga bakijja mu bwenzi okusinza amazanamu la tadharu wala tadharuna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra okwekubiriza obutava ku lubaale byonna byaliwo era biri mu kyebyo biri mu wano mujahiliya period yawano omanyi bingi nyo mujahiliya period yawano eyo yennono yaffe ekitegeeza naye asonga ku nnono ng'asonga ku kusabira ekitegeeza buli kitundu kirina jahiliya period yakyo atava ku kitundu va ku muntu seeka kyesookidde oli agenda giraga nti nze mujahiliya period yanagire muyayita nakutegera kutambusa mu nkola nabira mujahiliya ye kaakati mwebyo mujahiliya ya wano before the advent of Islam in our region of Buganda region eno ye jahiliya yalimu bye tweziyizaako mu birungi mu biriibwa n'ebikozesebwa obudde bulungi kakati tubadde tuli awo mu jahiliya yaffe Allah n'atuleetera obusiraamu mu 1849 wone Uganda Kurani etujjidde ekisinga okubeera interesting ku aya zino bbiri bw'ozisoma kitaba Allahi alaikum obudde bulungi neeno obusiraamu wano bw'oba obuwadde ebbanga eryo buba busemberera kutuuka mu myaka 2 nga wano tubukola butya tubuliira si bwe guli ate bwoddayo kitaba Allahi alaikum eri mu myaka 1400 eri myaka 1400 tuli behind emyaka nga 13 kwa 12 tuli behind emyaka nga 10 nga mu bina gyennyini era lwa nsonga emu onaakubuulidde wano naye ekintu ekyatandikira okutambula kituuka eno ate tuli mu 13 otegedde bulungi kakati tufunye hukumul jahiliya eyaluli eyaffe eyawano n'eyawano kakati tufunye ne kitaba Allahi alaina kati omuntu osikagana naye omugwa ku kitaba Allahi alaina omugati munnange Allah agambye nti bano be batuzira bwe tuba tuli basiraamu na bino ebyokulya bye bituzira akusika akugamba nti ffe mu nnono yaffe
n'obuwangwa bwaffe kizeeyo mu jahiliya yaffe kimbadde njagala alhukumu ljahiliya ate kulamula kuwanda hukumu ljahiliya hukumu kwe kulamula mulamula mutya mmwe bino tyowa kuba kuno okulamula kw'emmamba ku nsubuga si kwa leero akwadda nnyo tojja tukutambulirako butambulizi tukusikira busikizi oba kitaffe ne bajjajjaffe ngira n'okwendiga hukumu yatunywezebwako mu jahiliya kulamula okwatukakasibwako nga tetunaba kubeera na busiraamu bwe guli kyova olaba nti tekweyawulidde basiraamu bokka n'abatali basiraamu balina nafsul hukumu kubanga yali yawamu kuba yali yawamu yaffe yawano ab'endiga abasiraamu weebali n'abatali basiraamu weebali ode bulungi bonna bwebaza kati eno yennono yaffe bwe buwangwa bwaffe era ekyo bwe kiba kibagatta kyo kigatta nnono tekitunuulira gundi oba osibyekkolo obataddeko nkofiira wakakaaya bakubuuza oli waaki neddirandiga kakati ennamula eno hukumu ya jahiliya bwetyo obadde okyali ku olwo ne wajja kitaaba allahi alaikum nagati ebisangiddwa nga mubyeziizaako si bwe guli allah alamula bw'ati nanyini kubitonda nanyini biteekawo agamba nti mubihevinge nabyo bwe muti alese system kati Allah subhanahu wa ta'ala mu aya eno nga tufunye system bbiri kyatubuuza nti mwagala ki era mulonze ki afa hukumu ljahiliya afa hukumu ljahiliyati yabghun abange ennamula eyo ey'obutamanya nga mutegedde eyange mwe gye mwagala ey'obutamanya okumanya ennamula zange libbiri naga nti waman ahsanu min allahi hukuman mwe musuubirayo ani ayinza okubeera n'okulamula okulungi era okutuufu era okw'amazima okusinga okwa allah mulyoke mwesibe ku ziri naye yagamba nti si kya bonna yagamba nti liqawumin yuqinuni abamanyi okulamula kwa mungu okutuufu era okulungi biba abakakasa amateeka ga katonda kitabullah ndoza zivunda bulungi kati ogenda bulungi wano waliwo okulambikira hukumu bbiri olabye ngaga nti hukuma ljahiliya naga nti waman ahsanu min allahi hukuman wano omusiraamu ali ku challenge eruwa agenda kugwa mu luwa agendera hukumu ki okugenzera hukumu ki ate ne wabadde annyonnyola awo ennyini mungu subhanahu wataala akulaze baani balina okubeera ne hukumu ye ekyo kyakubiri ekyokusatu akulaze ennamula ki ekira ginne waayo kakati kweze binagamba bweruwa gy'oyagala gy'onootambula nayo gwe munnaffe atuwuliriza eyo gy'oli ku nnamula ezo ebbiri ey'obutamanya n'eya mungu eruwa gy'oyagala era bw'onootwala ey'obutamanya tojja kubeera mu abo bakkiriza amateeka ga mungu kubanga bo abamanyi eya mungu bali mu abo abagakkiriza kuliko akasonga kalwa nti qawmin yuqinun alyaqin daraja min aliman eryokukkiriza okutaliimu kubuusabuusa kwonna okutaliimu nkenyera yonna kituufu okukakasiza ddala okutaliimu kukola kutya kubuusabuusa kwonna aya eno yeewuunyisa kuba allah ku zombiri atulondeddeko esinga ginne waayo takuwadde choice nti londa eno oba eno nze nkuwadde yeeno naye bw'olema ogenze kweri automatically wazibu omanye enkola yaffe ekola etya tozirabye nzirabye aya eno abatuwuliriza etulaze nti waliwo system ennamula za ngeri bbiri n'atulaga engeri abantu abazikkiriza batya n'atulaga n'ekira ginne waayo ng'okiwummusa ku mabbali kati bagenda kukuyita
kati Allah kakuyite naam suratul baqara aya y'ekikumi system ziri bbiri katulabe naam suratul baqara aya y'ekikumi gwatuwuliriza obikkulawo ne tutambulako ffenna ndowooza kyekikira nti ekikifo kisingirako ddala Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wa idha qila lahum bibabagamba wa idha qila lahum bibabeera bagamba abantu bwe bagamba tittabi'u kati nno mugoberere ma anzala Allahu ebyo katonda bye yabassaako bye muba mugoberera byokka. We have to hukumu here tulina namula mmeka biri tugoberere eruwa tugobererwa eruwa alagati wa idha qila lahum ittabi'u be bagambibwa ati mugoberere ebyo ma anzala Allah bye yassa. aya ziri ze twasobye zirimu ebyo Allah bye yassa Hurimati alaikum mahatukum ye yabissa mweziri mukula mweziri mu suratu Nisa bwe kibaana mweziri Allah agamba nti ittabi'u ma anzala Allahu mugoberere ebyo Allah katonda wammwe bye yassa. omanyi response y'abantu gisome lwaki tugimanya bumanya. Allah agati qaalu beebo nno be bagambira ddala obasanga bagamba bakwanukula ne bakugamba ti bal nattabi'u abibite fe kitugoberera leka kulowooza ti fe tetulina ngeri gye tutambula tetulina naffe ogambye nti Allah agambye hurimati ummahatukum naki naye ati wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum oyagala tugoberere ebyo era ogala ti kitaba Allahi alaikum bal nattabi'u fo tusanze tulina bye tugoberera tulina enkola bal nattabi'u nkola yammwe kiki fe tugoberera ma alfaina alaihi abaana fe tugoberera bye twasanga nga bakitaffe bakola tugoberera bataata bye baatulekera ne bajjajja tugoberera tuli mu mukululo gw'abakitaffe tuli mu mukululo gw'abajjajja mugwawule seeka ekigambo ekyo kimanyi gwawulamu nti abantu abatera n'okozesa naye bannaye kale ebintu mu biso byo tubiwulidde naye naye mu magezi olaba bajjajja baali bo basiru seka kiteekeko mu magezi olabe waliwo ekyokubiri waliwo n'ekyokubiri aga nti kalungi tetumaganja osomye Kulaani naye Kulaani obusiraamu n'ennono kyekyasooka kinne waakyo bino bibuuzo mwe tuwangaali waliwo n'ekyokusatu yo Kulaani yajja kutujjako byaffe byonna ono aba mukambwe nti nga ewawuyi ati oyo aba mukambwe yajja kutujjako byaffe byonna ye Mungu yali tamanyi bika tatuganye Kulaani weeri ode bulungi naye Kulaani obusiraamu n'ennono kiki ekyasooka kinne waakyo tokiwulirako ekibuuzo ekyo omanyi ki kyabategeeza nti ekyasooka tekivaawo abaganimidde kumuyange abakukakasa nti tetuganye naye ku ekyo nsigadde ku kiri ekyasooka bino bannattabi'u ma alfaina alaihi abaana nze buno obulangira mbujja kusemuule semuule bujja kusaalimu mundu bwe buto ne bugenda emabega ne bugenda nga bugenda omwana nabuddala ajja bujja kunze bwe butyo ow'ekkubi alijja ku kitaawe yalijja ku jjajjaawe owudde bulungi tuli mu lukululo ogwo gwe twasangaka bakitaffe kyova olaba ebigambo bya Allah byewunyisa Allah omanyi teyagamba nti bal nattabi'u ma alfaina alaihi walidina
tugoberera ebyo twasangako bazadde baffe ababiri nina ensonga kyenjogerako ate n'atagamba nti tulondoola tutambulira mu luse bajjajjaffe lwabanyaffe n'atagamba nti mahalafana alwawo ebintu bingi nnyo mu lulimi kyabaddeyo okugusa nti omukululo guno gutambulira mu layini y'abakitaffe era enzibula entuufu mukululo yenzibulula entuufu lwaki bw'oli wa kika kya nnyoko ndi wa kya kitange mu kitabo kibiri Allah agambye ba abu waliwo omwana gwe babala ku nnyina eri gwe bagambye obulangira buva ku Sauda Wangabi namatovu oli Wangabi era ffe tubeereyo olwoga nti Wangabi abeeranga omunyolo olwo nga bakuzadde munyolo olwujjira ali kimera gwe bazaala ebunyolo naye bagamba nga tya omwana ono mumulangira agati okubeera nti nyina munyolo si nsonga naye amuzadde ani tikitaawe mulangira abeeranga omunyolo akuzaala naye kasita akuzaala ku kiki eno zino layini z'abakitaffe owekitibwa Allah yatutonda agamba nti ma alfaina alaihi abaana omukululo gw'abataata baffe kwe tutambulira naye gusibukawa mu jahiliya yennono kati ku mbeera eno ku makyawo mbadde puroguramu kyempuliriza nga waliwo mu nnonda z'abalala omumbejja gwe bagenda okugoba mu bumbejja ekimugobya olw'okuba yasazeewo okufumbirwa omukopi eza Buganda eyo teri wano bo bali mu nnona eyaabwe owoolulyo olulangira ateekwa kufumbirwa mu lulyo olulangira bw'agenda mu bukopi agobwa osazeewo okufumbirwa mukopi ate wano awoolulyo olumu olulyo olulangira luwasaba kopi wabula tebakola batya baliwasa balangira bannaabwe tebawasa bambejja raza abamuganda we mwanyina awo mungu aga nti omuntu mugati taalaw ila ma anzala Allah munange Allah agambye netteeka lirina alisizza naye subhanallah enkalwa eri wano enkalwa eri awo gati mulekana mmwe mulekate kutufuula abatategeera lwaki obusiraamu n'obuwangwa kyekyasooka kinne waakyo bo bajja kutujjako byaffe Allah n'alambika nagati awalawu kaana abaauhum kakati ali ku bataata kale nga bwe mufaananyi bwe mutoga mulemedde ku lunyiriri lw'abakitammwe olwo lukoloddoli lwe mutambuliddeko era ne bwe wankubadde nti bakitammwe baali la yaqiluuna shay'a ng'ebintu tebabitegeera bulungi naye awasemba wensinga okwetaaga yaga nti wala yahtaduuna wadde ng'obulungamu tebawulina onkakasa nti emiziro zino gyava mu buluŋŋamu bw'abakitaffe ayegamba nti nga bataata bammwe ensonga zino newankubadde nga baali tebazimanyi wadde nga n'okuluŋŋama tebaali baluŋŋamu era mulemedde ku mukululo ogwo nga nze abawa ebyokumanya wendi ensibuko y'okweziyiza kw'abantu b'emmamba emmamba jjajjaabwe omutwe gwayo bwali buluŋŋamu yali muluŋŋamu gw'omusiraamu atuwuliriza tewali obusiraamu nga bumutta kwe kukola ekyo gabunga obusiraamu bwerawo tebwaliwo gabunga yali mukkiriza teyali naye tebwaliwo bwali buluŋŋamu tebwalimu ekibabwekwasaako kiki nteekateeka ya byabuwangwa taalaw ila ma anzala Allah kati eyo mubeere mujje ku bino kasooka mbategere bulungi kubanga oluyinza atabategedde bulungi mugaana muntu kuba wakika kya mamba mugaana kubanga kinjala abantu tetugaana muntu kuba wakika kya mamba
kyonna kyoli batuume mamba batuume endiga batuume kobe batuume enkima batuume mmese byonna n'emisu byebyo nengeye naye okwetuuma kwaffe tetukutuusa kukuziyiza n'okukkiriza ebyo Allah bye yagaana oba bye yakkiriza. Omuntu beera mu nsamyayo oba muki oba ow'olugabe naye ng'oli musiraamu. Simanyi otegedde bulungi. Kuba kino kirina buzibu ki? Ate wali buzibu bwakyo. Kirina buzibu ki okubeera nsubuga n'oli mmambayo? Ate kaawa. Ate ekyo omuziro gwange. Ate katubezeeyo gy'ovudde mbadde nzira mu kyalo kyagambye. Al-Maida aya ey'ekikumi efaanaganako n'eya Bakara gye tuvaako. Allah subhanahu wa ta'ala yagati wa idha qila lahum bibagambibwa suratul Maida aya 14 Allah gati wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli mujje ya beera kwagala tafsiriyo agambye atya ndivulula Yahya kubanga nedda njagala abeere kumpi ne tafsiri lwaki negegera mu tafsiri ne tafsiri yange epitirimu obulungi bwe bagambibwa nti abange taala wanguweeko mujjeeno oli bwakugamba nti Yahya taali nga weyongerayo ayinza okuba tamanyi kyakugamba. Ekisooka mu taali oba olina gy'oli gyakuyita okuva nga akuyita wano ojje waali ate era kyakugambye nti ira erivaayo eyo mu hukumu eri gye twayogeddeko balina gye bakuyita okuva mu hukumu ljahiliya taalaw katuuleeyo mujje ila ma anzala Allah mu hukumu eno ya Allah balina gye bakuyita okuva ne babeera ne gye bakuyita okulaga iyo kiba bwe guli Yahya naye wulya bwe bagamba taalaw ila ma anzala Allah mujje ku ebyo mujjeene ku bino Allah byassa n'omubaka we ebigambo bino oba byetegerezebwa bakuyita kujja eri nnamula ya Allah na ya mubaka gye bakujja bakuyita kuva eri nnamula ya gabunga ya jahiliya byonna ebyo ebitatu olabye engeri gye tuweeyinga ebintu abawalimu bino byetaaga okwetegereza. Bino abantu gye baabijja weetaaga okumanya baabijjawa. Seeka teweetaaga kumanya wamanyiddwa nti gye baabijja obannyini kuba tugambye tibaabijja mu hukumu ljahiliya kale bagenda kumanyayo kumanja okusinga baabijja mubijjeeyo mu jahiliya gye mwabijja mubiveeko mujje eno mu hukumu etali yaja bamanyiyo naye eno gye batuyita okulaga kyetaaga okwavamayo ekyo kikulu nnyo okuwaayo ekitiibwa n'oggulumizaayo n'okumanya twamunanyizibwa bakugamba nti Allah yagamba omubaka yagamba olina okufumiitiriza ku ekyo kye bagamba nti Allah yalamudde bw'ati naye kweseka bw'okissa mu magezi go magezi gayingiddewo magezi gaani ago getugenda okupekaalu eri yagambye nti bal nattabiu tugoberera eri yagambye nti hasbuna kitumala tetwebeetaavu wonna hasbuna fufoofe bw'olaba kitumalira ma wajadina alaihi abaana ebyo bye twasangako kitumalira okukola enkola y'abataata gye twasanga bakola ey'okugoberera omukululo nga tetufuddeeyo oba kyali kya bulungamu oba kyali kya bubuze kasitaga nti eyo yenkola ewaffe kino omanyi njala twawula ebintu bino kubanga omuntu wawulira nga mukyogedde mujjumula kanjogerezi gawe nti mujjumula ayinza obutakyawula nti nno buli taatawo kye yakola
tokigoberera obaawo n'ekikyo awo otegedde kwetuvugira ensonga era kyannyini kyogedde kifu ate kitya tetunagamba muntu kwegunjizaawo bibi ate ku byaba kitaabe adde ku bibi ekyaffe kiri nti tuteekeddwa kutunuulira Allah agamba ki n'omubaka agamba ki kyosanga nga kikwataganye n'ekyo nga kituukaganye mu ebyo ebyaba kitaabo ne mukulu ogwo kyosanze nga tekirina buzibu na bya Allah na mubaka tambula biba biwerebwa ayinza okujja nagandi ti wano haji ti buli lwakutaano yafumanga emmere nagita ku muzika ne bagirya nange kingoberera nange njifumba nenjireeta barakallahu fikum bwetugiteeka ku mizaani tofaayo bwetugiteeka ku mizaani gye tugambye ila ma anzala Allah wa ila rasuli omubaka agaa nti atimu taama kifunye hukumu akipimye أطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلون جنة ربكم بسلام أيوم بكى إلى الله إلى ما أنزل الله وإلى الرسول أتى الله ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا aseeka kalungi obutamenyeka na nsonga eyo otegedde akibadde nyalo tulwanagana n'abantu kukolagana kuyita mu kkubo ly'abakadde baabwe wabula buli lw'obogenda mu kkubo lya mukadde wo oddayo ku minzaani y'ekkubo lya mukadde wo Mungu yagimuwa subhanahu wa ta'ala era yagiramula era buli tugenda okuteeka ku minzaani nga minzaani tetambudde bulungi oga nti wano ayinza okubeera nga taata yakikola naye ng'omuntu yaseerera ng'onoonya mizaani entuufu kangene nfuna kubaka buno naye omwalo Sidiiki eyakubuuza ekibuuzo iddanduza nga tunalatunaka obuwangwa bwe buli tewaliabuwakanya obudde bulungi naye bweditingibwa si buli ekiri mu buwangwa tikisaali mu buwangwa tikifu mu nnyambala yaabwe ti wona ogendibwana ojja kusa mukulu mu buwangwa abaganda ekwatibwa lw'okukisa omukono asigala alamula Bassekabaka era in case of ebo in Buganda Allah alina kyatugamba dina eyokusatu bismillahir rahmanir rahim ezo tutuzivunula Mungu yamanyi ya ati kitabun kine ekitabo kyemulaba birombisoma muki mateeka mubisoma muki mu Qur'ani mu kitabo laba kino unzila ilayka kinasiri gwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era yonna tokubiri mu kitabo kino anga mwe okuzisto werebwa obewaze obatiise nakyo nga kyokitatuusi ma unzila ila awo tewaliwo nnyo kuteesa nakubeekesa ma unzila nga bibyo bitegedde kubyo ebya ne bafuuka nga be bannannyini matazakka bannange mulabye kisa katono n'olewa buli kimu n'ogenda ofunayo emikwano kwana eyo n'ogoberera ebyo nga temujjuki ebyo nekyetete kwe kyenogaa ti ogenza kusanga nti nikuwasisa kiki nga so se wokoma ng'atulagalya yatugamba alaikum Allah ayagala entambula tuufu kati anoonya ayagala kubasonyiwa ebyo bibasobyeko wayuridu alladhina yattabi'una abo abanagenda mu maaso n'okugoberera okwabwe babulire eddala okuba omulyango gw'okwenenya kw'ebyo ng'obadde abuba bali biremereko ebyo okubeera nti ebyokulya ebyo biri ku ebyo ebikkirizibwa kyekanisi kiziivu omulala obanga kikalubiri naye nga togamba nti kiri haramu tekiri hamunye sebwa kubeera omunajja ekijja nga waga nti ono katuka mwana afunye omuntu we awirako nolyamu titugamba mukyo bwe bati wakigundu wankima sima yenga beyisi kule kitabu abamugobya nga bazuula nti bati bankima namugamba nti taata gwe nondera gweoyagadde gwenja okuwasa kad
qaddara Allah omusajja mukulu omukyala gwe yaliganwa musajja mutima neya mulonze ekiri mu asatu ng'afumulani ewe mulani njala none kubuuza ekibuuzo gwe baagala agimali gundi wa shar'iyya fi masail soko nsunjika kati kalungi amanja g'ekiyeji eya 1320 hukumu ta'akhiri ziwaji okulamula okufumbira obwokuma bikadde kubanga kino ekitabo bakiwandiika ddi manyika ddi nakisole linnya seeka aliŋŋaanye ekitabo yakyo ndikuwadde fatawa ulama biladil haram kirimu fatawa shar'iyya ennyanukula z'amateeka g'obusiraamu fi masaili asiriya kubikwatagana ku nsonga ez'omulembe kya Dr. Khalid ibn Abdurrahman al-Jirrisi ku peji ya 1320 hukumu ta'akhiri ziwaji liikmali ta'arif na ka'adatu niya dhulfatati abogereza likmila ta'alimiha ngekigerwa ezokusoma thanawi yesiniya sisi oba university liajili antla liiddati sana abe ng'amala okusoma emyaka egiwerako zalika sekatulamule byebiriwo ebyo okulamula nabuwulirire anya agasirikidde ekyo kinoonye okiwandisa oyo akyalinda oli adda kiki ekiri mu kubikkirira nti salamu alaikum shehe obuwali bwa Buganda tutumanyi gye kivudde okugeza ng'omuntu okuba ne mu mukwano n'omukyala wo nemukozesa bwe yakkirira wano kikirizibwa kuba n'agamba nti Muhammad from this program, may Allah bless you. Okay, thank you very much. Sanze Fatima binti Mubaza Bama Sheikh, barakallahu fikum. Sheikh, assalamu alaikum. Mukizo hegata. Okay, ikintu maze n'agamba nti abana ekyokuba oyo n'onakatate udde sewali nsigaze dakikemu enisuntu bagikubako bannange ku WhatsApp. Assalamu alaikum. Munnaffe kana twakuzeemu webale nnyo. Okay, alaga assalamu alaikum wa barakatuh. Nze Fatima tugimaze ndowooza obusiraamu. Assalamu alaikum. Allah isoso bungi mba nkyasomera endala mwebale webampa wesi mbeera mububa bwenzi bwennyini buleme kubeera bwenzi kama nti salamu alaikum Muhammad Twaha mwebale kibaate mukube ku simu yange ensonga eyo kuba eno Rashidi Bawasala tuli okay ana message nyingi ne tusobola zimala obudde bwo bugenze tusigaze ebibuuzo 15 simanyi tugenda mu darasa yasome 10 egwa sawa 10 abagenda okubeera oba ogenda mu hijja yanguwa obanga obudde bwo buweddeyo. Firdaus Tours and Travel ab'omumaka gange mwenna mbatumidde, abawuliza mwenna aba programu eno mbatumidde. Faruku nkutumidde nnyo, Siraje nkutumidde nnyo, Hajati Fatima ne Hajati Masrura mu Kiyembaawo ne Hamza mbatumidde nnyo nnyini ddala.